Bana Uganda abalungi, tukomo okubu kilabu kilabu lichimu. Tugenda kutuuka ekiseera ng'emmundu gye tubadde tuyina eya social media tekyatuli mu ngalo ng'ate gye tubadde tulina olwansonga. Bano abasajja baayize nabo social media baategedde nti we batuteeka mu bidiversion biki tubibuukira ne twerabira ensonga ze tulina okukoleza okununula eggwanga lyaffe. Ky'ova olaba mu kubuukira buukira buli kimu kituleetedde n'okwerabira bannaffe mu makomera twabaviirako ddala. Owulira ninga twatandika nabo olutalo twabalekerera lwa nsonga social media gye twandikozesezza abasajja baakizuula nti tubakira buli kimu bo ne bayisaawo ebyabwe. Akalowoozo kanke njagala okuwa munnayuganda naddala gwakyali ku nkyukakyuka. Leero ennaku z'omwezi 5 tuli mwezi gwa 11 tugenda kumalako omwaka guno. Sagadde Katonda bagenda okuwa obulamu tuyingire omwaka ogujja stiru nga tukyali mu bigambo n'okubuukira buukira bidiversion by'abaana abasajja. Kubanga amazima bagenda tuuka ekiseera nga ne social media bagyezizza lwa nsonga bategeera tubuukira buli nonsense gwe bateekayo ne tuva ku mulamwa. Kati okugeza ng'ebintu bino ebibadde ku airport obisanga mu WhatsApp za gurupu, basindise bu audio, bane mukubireko abantu bamwe ababadde batambula leero. Enyonyi Egudde emirambo giringa emirambo. Red Cross ziri wali nzijuvu. Nakuba ne screenshot ya Red Cross ng'egamba leero timu yaffe twegattiddwako polisi. Tulabe tukola tuti okuvvuunuka obubenje. Senga buba butuuseewo, tubadde mu training. Nobi mpostingira era nagamba bane Uganda twabaki rest in peace Uganda is breeding nti tubuukira bubuukizi buli kimu omuli nange kamwa kogera ntera nnyo okubuukira ebintu ate n'embizimbulukusa ate nga wembi postinga n'ebitambula abantu bangi bajja kubifokasingako beerabira ensonga gye tulina okulwanyisa. Mbadde njagadde Katonda bagenda blessing ekirabo ekyobulamu asobole n'okwongerako omwaka ogujja ng'okyali ku nkyukakyuka. Mbadde njagadde tutandike okweteekateeka kati kuba enkya yeleero tulekere okugobereranga ebintu by'abaana abasajja nga tebina kye bigatta ku struggle. Okugeza kitabani ky'ono omwami kino ekitamivu kyammwe wekyagenda nga bagenda okitikkira kyapostinga nti kigenda kuba Kenya lwa nsonga tekibakole ekyo bandi tuso kitikkira nga teri amanyi teri yandi wadde budde mikole ekyo ne nabeerako mawulire ne batuuka omutikkira ne mumanya ne tumanya lwa nsonga fa ababyongerayo ne kigenda kipostinga nti kyegomba omuwala ne tubuukira era ne kivaayo ne kigamba mbu mbadde manyi mwatugamba ebitalina makulu temubiwa makulu mulaba we tugenda nga twekuba gye olw'emmundu yaffe gye tukutegenda tuva mu ngalo ate nga amazima ga Katonda eno ye mmundu gye tulina ekoze ky'amaanyi okulabisa dikiteeta. Naye ate kye njagala okugabanako naawe leero muganda wange andaba tuve mu kubuukira buukira buli kimu lwa nsonga bano abasajja bayize okukozesa social media bategedde social media yetu waga kati basetinga setinga obuntu bwabwe mulowooza mbu bushira gasumba babuwerekedde ne mupostinga ne mukolaki ebintu byonna ebitalina kye bigatta ku nkyukakyuka. Muganda wange nsaba tubirekere nange wenzijanga n'enkipostinga ng'olabira ddala kirina we kiwabyamu enkyukakyuka nvumirira lwaki riposteyo njijeyo. Mbadde nsaba abakyali ku nkyukakyuka tuyimirire ke kalowoozo kange leero ke njagala okuwa muganda wange tuyimirire tufokasinge tujjukire nti twa omulimu gwe twatandika tegunaggwa ogw'okweggyako nakyemalira. Naye ate n'emmundu gye tubadde tuyina mu ngalo egenda tuva mu ngalo lwa nsonga tubuukira buli kimu ekize ne tubuukira buli kimu ekize. Kati nga bino ebifaananyi bitambula bangi babikoze nange kenyini mbadde nduguddemu naye ne ngamba Uganda tulina ennyonyi emu. Egwetya kabenje Kenya kuba n'amawule ge Kenya nga following ne nga Kenya n'eta posting. Waliwo TV kale zina sigazaamu waamu ekitiibwa Uganda nengendako ku NBS nga manya kisirani nengendako ku NTV nga nayo tekoze eki
tepositinze ningamba NTV yolaba tepositinze kanete gireza bulunye songa zino kubamba dena kazukuka nga babi nsindikide banji ne audio bambi sami yamba kubira kabantu abalina abantu babwe ababadde basimbula bagendeko kukisaawe emirambo giringa emirambo kati ebyo nakyemalira yategeera nti mungeri wetu bukira buli kimunga tetulina source tuli bakampo medde tuli raka kubye twagala views fefe nyine tugenda kwenyikire gwanga lya fe tugenda koza twanike muttaka tutuke kisirante tuchaina kintu kye tuinza kuita mukulwanyisa dictator muganda wange bye bigambo byange message eno webe kukwata ko jitwale naye ate tugenda sule mundu je tubadde tulina lwansonga tubukira buli kimu tukomyo kubukira buli kimu toposting a show itakwata ko toposting a video etambula ku TikTok oba yachi ngateli nawe kwataganira ku struggle yimirira focusing a ku struggle focusing a ku Museveni okumulabisa tugenda yingira omwako ogujja Katonda nga atublessinze kirabo kyobulamu tano ngate tuli bapya nnyo Senga tuva mukubukira bukira buli kimu. Mbagala nyo amanya enze sami mukwano gwa mukwano gogwe ne oba tonjagala manya mukwano gwanjagala. Kati weba. Funa wete ko manya nti sami ya kusensera. Gwe ne oba tonjagala tuswa kunonya mikwano jo musavu kati wali anjagala. Chovola we na kizula ne tuma mukwano gwa mukwano go. Yeye mbera. Tufokasinge Struggle continue. Tubanje baganda bafa abali mu makomera. Tubanje abana bafe bawamba. Tubanje amataka gafe. Tubanje bintu bikebeyi. Tubanje gwanga lyaffe. Tubanje tukolere enguudo. Tubanje bibira byaffe. Tubanje amafuta gafe. Tuve mu video bw'abagundi simanyi gundi bakagize simanyi ono neda no tugezeko okuddamu tubererewo Bobi Wine yadde tulinga abamumaze amaanyi ne tugezeko okuddamu mubererawo batan respect